Olwaleero ekibiina ki The Common Man's Party kitongozezza ekitebe ky'ekibiina kino kye batadde kujja Kalanda Gardens mu ggombolola y'e Lubaga ku mukolo ogwetabyeko bannakibiina okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Ssaabawandiisi w'ekibiina ki The Common Man's Party Ijirwa Moses agamba nti bafunye ekitebe kyabwe okukakkalabya emirimu obulungi nti kubanga abantu bangi baagala okubeegattako. This is our command post 1. So this is command post 1 where the president sits and the entire team and then we command. Definitely the second command post will be in Busoga. Buli muntu kazimbe ebibye Mwai Museveni katumupambane mu ngeri buli omu gy'akola ki gy'asobola. Temutuuza mu debate yakwegattanga tebisoboke. Pulezidenti w'ekibiina kino Mubaraka Munyagwa agamba nti ekibiina kyabwe kijjiridde muntu wa wansi abadde ayayanira enkyukakyuka. Tetuli wano kulwanyisa muntu yenna ali mu opposition. For us, our interest is in the common man. Nero tunuulira our recruitment tugenda tuwandiika abakulembeze tuli strategic. Tusinga kwagala nnyo bavubuka batonga bayivu. Kubanga twetegekera emisinde gye bayita mu bunabyalo. God forbid mukaga tutakwata wa president tujja bunoonya mu ngeri endala. Munyagwa agamba nti bazze okuwaŋŋanga Pulezidenti Museveni okumusuuza entebe kyokka nti tebagenda kulwanagana na muntu yenna okutuukiriza ebiruubirirwa byabwe. Tugenda kutalega eggwanga lino lyonna. Tetuli wano kulwanyisa muntu yenna ali mu opposition. Kano ke mwawuliddemu akayugumo ke tubadde twekisenga mu missiles kubalaga nti eno gye tuli tusobola okubaanukula. Naye temugenda kuddayo biwulira. Bano bafulumiza n'olukangago lw'ebyo ebigenda okukolebwa kiyite roadmap nga boolekera akalulu ka bonna aka 2026. We are time bad. Obudde butono. For that reason, I have come with the roadmap. Our theme number 1 is that our aim is to position ourselves. Ekibiina n'ekiyiti twena omuntu wa hansi. So nanisaba ngo ekibiina mu blessing twenda okusuubiza nga abasoga tujja kuba basaale inno okubona nti tutumbula enjiri. Benedicto Mulondo, BBS Terefayina, Gambuuze.